Okay, mukama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe n'olwaleero mukama yalukoze nga lunaku lwe tulina okujagulizaamu era lwe tulina omuweererezaamu. Twagala okumwebaza kubanga atuwadde obulamu, n'olwekyo y'ensonga lwaki weetuli tusobole okubaweereza nga tuli balamu. Waliyo akaseera akajja okutuuka nga tetukkirizibwa wadde okwetakula ng'ensanafu ne bwekulumawa tosobola kukwatawo. So mu kiseera kino nga tukyali balamu, tukyasobola okwogera, mutukkirize tugabane ebyo ebyama Katonda byatadde mu mitima gyaffe, nammwe munaabikwata ne mubyongerayo eri abantu abeesigwa bwe munaasisinkana, Katonda banaabasisinkanya naddala mu abagenda okubeerawo emyaka emingi. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Katwebaze Katonda ow'ekisa, tukwebazizza. Ekigambo kyo kibeere emmere ennamu eri emitima gyaffe mu linnya erya Yesu, amiina. Omutwe gwaffe tukyatambula ku nsonga gye twatandikako, y'ensonga y'ebiro eby'oluvannyuma, era ne tugamba nti ebiro by'oluvannyuma omuntu tasobola bitegeera okutuusa ng'atunuulidde Mukama waffe Yesu Kristo obubonero bwe yatulaga obukulu ennyo bwe tulina okwetegereza. Obubonero nno tuzze tubulambika. Olwaleero we twogerera tuli ku kabonero ak'ekibuga ekiyitibwa ekya Nineevi. Ekibuga kya Nineevi twakyogerako sabbiiti ewedde, naye twakwatako kitundu. Twagala ate tusimbule awo tubeere nga tweyongerayo. Ensonga y'ekibuga, Mukama waffe atulaga ekibuga ekyogera. Ekibuga ng'ekya Nineevi kigenda kuvaamu eddoboozi eririsaliza abantu omusango. Tugenda kutematema mangu mangu then tusobole okutambula. Mu kibuga ekyo njagadde okubaga nti mu nnaku ez'oluvannyuma gye tugenda, entalo zigenda kubeera wakati wa bibuga. Ebibuga nga byogera, y'ensonga lwaki Mukama waffe alina ekibuga kyasongako, kyagamba mukitunuulire, mulabe ebikolwa byakyo, mulabe bwe kyeyisa, bwe kyayanukula ng'ombulizi w'enjiri akiyingiddemu. Kyayanukula kitya? Sinakindi naffe tulyanukule ng'ekibuga ekyo bwe kyayanukula. So mu bikolwa by'abatume, ngenze mu bikolwa by'abatume, kansooke anneme sooka batwale mu kubikkulirwa essula ya 17 batulaga olwo ntandise mbadde nsaba waliwo yakatweyumba nga tamanyi gye tulaga, tamanyi gye tuva, gye twatandikira, tamanyi. Kikulu nnyo ekyo. Musumba agambye tusooke tukomyewo obubonero buno bubadde butya bukyanga tutandika. Twagamba tunaku ez'oluvannyuma Bayibuli etugambye tubeeko obubonero bwe tutunuulira. Obumu ku bubonero bwe tuli okutunuulira, Bayibuli etugambye tutunuulire ennaku za Nuuwa, ke kabonero akasooka, ennaku za Nuuwa. Mu Luka essula ya 17 olunyiriri 26 waliwo okutunuulira ennaku za Nuuwa. Then akabonero akokubiri ze ennaku za Lutti. Mu Luka 17:28 tutunuulire ennaku nga bwe zaali mu biro bya Lutti. Waliwo ekyokuyiga kinene. Then Bayibuli eyongera n'etugamba tutunuulire, ono ne bamutujjukiza na bujjukiza, egamba mujjukire muka Lutti. Kyanjawulo nnyo ku nnaku za Lutti, kubanga ate ono omukazi ebyafaayo bye birala n'ebyamutuukako birala, okutuuka okubeera nti ayitibwa empagi y'omunnyo. Mu Luka 17 olunyiriri 32 ojja kulaba akabonero aka mukyala wa Lutti. Then ne tugenda akabonero akalala, baali bamubuuza Mukama waffe tulage eyo akabonero naffe tulyoke tukole omulimu gwa Katonda. N'agamba omulembe omwenzi, omulembe omukaba siyinza gukolera akabonero okuggyako njabbawo akabonero aka ka Yona. N'asonga akabonero ka Yona mu Matayo essula ya 12:38 paka ku 42 lunnyonnyola bulungi akabonero ka Yona, era nga twakayitamu ne tugenda ne tukanonako okuviira ddala eri mu lubereberye essula ya 18 n'eyo 19 ne tulaba ebyokuyiga ebiri mu nnaku za Yona, obunnabbi obwo, omwetisi w'obunnabbi bwe yatwala mu kibuga kye bamu. Era nga Bayibuli eyongera otugamba Matayo 24:32 eyogera ku kabonero ak'emiti gye bayita emifiigi, the fig trees gye bayita emizayituuni, emitiini. Ekigambo ekyo simanyi lwaki kyannema okukwata mu mutwe. Emitiini so batugambye nagyo tugitunuulire, tugambye Matayo 24:32. Then tuvaawo mu Matayo 12:41 Mukama waffe akomyawo ekibuga Nineevi ng'akabonero ku bwakyo, kubanga bwe kyafuna obubaka obw'omusango gwali gujja kirina enneeyisa gye kyeyisaamu, nga Mukama waffe ayagala tuyigire ku bubonero buno oba ku bintu bino oba ku bifo bino, naffe tusobole okukola response entuufu, tusobole okwanukula mu butuufu
bwekigamba mulaba tugambye mu Matayo essula ye 12:41 ne mu Matayo 24:15. Then ne tugenda Queen of Sheba kabonero kalala omukyala ono owe Sheba oba kabaka omukazi yali ava mu Ethiopia mu Matayo 12:42 bamwogerako nti naye ajja kusaliza abantu ebiro byaffe omusango olugendo lwe yatindiga nga anoonya amagezi ga Sulumani gali tuvunaanisa lwaki ffe tetwanoonya kumanya lwaki tetwanoonya magezi lwaki twasigala nga tuli ignorant nga tujjudde obutamanya mulembe gw'okumanya gakweyongera. So Bayibuli eyongera nereeta akabonero akalala ketuyita aka weather forecast embeera y'obudde. Yesu ng'agamba mu Matayo 16 olunyiri olusooka paka ku lwokuna ng'agamba bwe mulabanga eggulu limyuse mugamba nti eneetonnya bwira bibeera bwe bityo naye ki ekibalobera okukobera ebiro obubonero obw'ebiro zino ez'enkomerero ze tulimu. Then akabonero akalala ke ka Matayo 24:14 ng'ayogera ku kabonero ak'enjiri eno ey'emirembe ng'agamba nti n'enjiri eno ey'obwakabaka erina okubuulirwa okutuusa ku nkomerero z'ensi olwo enkomerero n'eryoka etuuka. Bw'obanga gw'obeera ebukomero n'olabanga enjiri etuuse ewammwe omanya oba obeera bukomansimbi nga yekyalo ensi kwekoma nga nsimbi zokka si ze zikomayo n'olaba enjiri ng'etuuseeyo omanya nti eki enkomerero etuuse. Bw'obala bubaza abantu abali ku kyalo kyammwe emulaba enjiri nga mututemyako nti enjiri ewaffe etuuse kitegeeza enkomerero etuuse. So bwe tutyo bwe tuze tutambula ne tubeera nti akabonero ka Nuuwa twakamala, akabonero ka Lutti twakamala, akabonero ka mukyala wa Lutti nako ne tukamala, ne tumala akabonero ka Yona nako ne kaggwa, then ne tujja ku kabonero ke Ninevi ng'ekibuga. So awo we tuli Musumba wabadde aŋŋambira tuddeyo katono emabega tukole ka recap olwabo abaakatwegattako okutegeera we tuli. Mbadde naakamala okukola statement egamba nti abange gye tugenda ku nkomerero y'ebiro nti entalo ziri wakati wa bibuga. Ebibuga byogera nga bwe batusongedde ku Ninevi. Kiri mu byawandiikibwa ng'ebibuga bivaamu amaloboozi agalabula abegguddewo okuwulira ebibuga kye bigamba. Mu kubikkulirwa essula ya 17 olunyiriri olw'e18 17 gyetandikira eyogera ku mukazi eyali atudde ku nsolo naye ng'aliko n'amannya ag'obuvuuzi. Omukazi oyo tumwogerako nga tugamba nti ekkanisa ennyonoonefu. Naye bwe tugenda mu lunyiriri lw'e18 Bayibuli egamba nti the woman you saw is a great city that rules over the kings of the earth. Musumba soma. N'omukazi gwe walabye kyekibuga ekinene ekirina obwakabaka ku bakabaka b'ensi. Ku bakabaka b'ensi. Ekibuga ekinene ekirina obwakabaka mu bakabaka b'ensi. Naye mujjukire eri gye bakitandikidde nga bakinnyonnyola kibuga kya byamizizo kirimu amannya agavvoola naye nga kibuga. Genda nange mu kubikkulirwa essula ya 21 olunyiriri lwa 2. Kubikkulirwa 21 olwokubiri. Nendaba ekibuga ekitukuvu Yerusaalemi ekijja nga kikka okuva mu ggulu ewa Katonda nga kitegekeddwa ng'omugole ayonjeddwa bba. Nempulira eddoboozi eddene eriva mu ggulu. Nempulira eddoboozi eddene eriva mu ntebe nga lyogera nti laba eweema ya Katonda awamu n'abantu era anaatuulanga wamu nabo banaabeeranga bantu be ne Katonda yennyini anaabeeranga wamu nabo Katonda waabwe. Mukama yeebazibwe. Mujjukire wali tulabye ekibuga ekyebyemizizo mu nkomerero gye tulaga. Then boogedde ku kibuga ekirala ekitukuvu ekiyonjeddwa ng'omugole alinda bba ekibuga Yerusaalemi. So Mukama waffe abeera mutuufu bw'atugamba nti abange muddeeyo mutunuulire ekibuga eky'Nineevi mwe abatuukiddwako enkomerero z'emirembe. Matayo essula ya 11 alina ebibuga ebirala era byakoonako. Matayo 11 olunyiriri lwa 20. Matayo 11:2. Matayo 11:2 olwabiri agambye n'asookerawo okubuulirira ebibuga mwe yakolera ebyamagero bye bingi kubanga tebyenenya. N'abivunaana kubanga tebyakola ki? Tebyenenya. So tugenda kutunuulira ekibuga Nineevi
kyekitutwalayo kifuna obubaka kifuna omubaka alesa enjiri naye kirina ekikolwa kyekyakola ekitwetaagisa okuyigirako naffe tukikole mu abatuukiddwako enkomerero ez'emirembe. Bibuga tebyenenya 21 ziri kusanga gwe Kolazini ziri kusanga gwe Besusaida ebyo bibuga ebyo kubanga ebyamaanyi ebyakolerwa mu mmwe singa byakolerwa mu Ttuulo ne Sidoni singa byenenya dda. Akomezaawo ekigambo okwenenya nti singa byenenya dda, singa bali mu bibukutu ne mu vvu. Akabonero k'ebibukutu nti kye tuyita okwenenya kuba kwetowaza, kuba kwekkakkanya, kuba kwambula malala, kuba kutuula wansi kwagala kuwulira Katonda kyagamba. Olunyi lwa 22 Musumba 22. Naye mbagamba nti ku lunaku olw'omusango Ttuulo ne Sidoni baliba n'okubonyaabonyezebwa okuligumiikirizikika okusinga mmwe. Naawe Kaperunawumu olikka emagombe kubanga ebyamaanyi ebyakolerwa mu ggwe singa kale byakolerwa mu Sodomu singa weekiri ne kaakano. Naye mbagamba nti ku lunaku olw'omusango Sodomu eriba n'okubonyaabonyezebwa okugumiikirizika okusinga ggwe. Mukama yeebazibwe. Mukama waffe avuddeyo ku mulundi guno ayogeza bibuga. Teweerabira nno nti bw'alaga nti ebibuga byogera oba avunaana omusango nti ebibuga birisaliza abantu omusango, abatayogera ku bibuga, abatayogera ku bizimbe by'e Kampala, abatayogera ku busozi omusanvu Kampala obumwetoolodde, wabula aba ayogera ku batuula mu bibuga ebyo. Kyekituzaayo tutunuulire ekibuga ky'e Nineeve. Musumba Mukuye nkwaniriza buuza ku booluganda tusimbira abooluganda bamaze tugende so tuli tuzeeyo mu Nineeve kubanga Mukama waffe yagambye mutunuulire ekibuga Nineeve. Badde wabazeewo ensonga ezze yeddiriŋŋana y'ensonga y'okwenenya. Ensonga y'okwenenya ate nga tulaba Mukama waffe naye agirumako amannyo mu Matayo essuula 4 olunyiriri olwo olw'17 ng'agamba n'atandikirawo okubuulira ng'agamba mwenenye kubanga obwakabaka bwa Katonda bubajjidde. Actually bw'oba ozzeeyo n'osova ku lwa 16 nga lugamba abantu abaali batuula mu kizikiza laba omusana gubaakidde. N'atandikirawo ng'agamba mwenenye kubanga obwakabaka bubajjidde. Ekibuuzo ekikulu ekiri awo Musumba kibeera nti okwenenya kye ki? Okwenenya kye ki? Era abantu beenenya kubanga tuli mu biro bya nnaku za luvannyuma ng'enjigiriza ziyita mu bibuga ne mu byalo nga zisomesa nga zigamba nti omuntu yeenenya lwalokoka. Bw'amala okwenenya lwalokose teri kuddamu kugamba nti Mukama ansonyiwa. Nti ekyo tekikola makulu kubanga aba yayingira mu ggwe ate kati akusonyiwa eki nga yakutukuza. Enjigiriza zitambula. Musumba luli watuwa kapisozi zaali 6 enkulu nnyo okuzinonako. Kapisozi twayogera ne tugamba okwenenya tekusobola kuvaawo. Kwe kutugatta ke kapapajjo ke twasigaza gwe twatomera okuyita mu jjajjaffe Adamu. Twasigaza it was like a shipwreck. Ng'eryato erimenyesemenyese. Naye akapapajjo ke twasigalira akayinza otuyamba okuseyiringa okutuyunga ku kitaffe bakayita repentance and faith. Actually bye biwawaatiro bibiri ebisobola otutwala oba otuyamba okuwuga okwenenya n'okukkiriza ebisobola otuyamba okuwuga mpaka we tunaatuuka awali Mukama waffe. Kubanga Musumba awo otuzizaayo eri gye byonoonekera mu lusuku. Adamu ayonoonye alidde ekibala kye baamugaana okulya. Ekizibu Adamu kyakola tadduka nga ajja eri Katonda okumugamba nti taata nsaasira, taata nsonyiwa, wabula adduka ayingira mu miti anoonya amakoola yeesibe. Era gy'ensonga lwaki Bayibuli esomesa ng'egamba nti ensi ekolimiddwa ku lulwo eneekubaliranga amaggwa n'amatovu. Impression eriki nti bw'onoddukanga ng'olowooza okubeerako kunaavanga eri nsi obuyambi bwe obugabirizi bw'onoobujjanga mu nsi amaggwa gajja kufumita
emitawaana gijja kutomera amatovu gajja kutaagula wakati nga gakutaagula gakuleetera okujjukira nti olinayo omutonzi olinayo ayinza okuyamba Kristo kyava jjanga agamba bw'ati Bayibuli egamba ne bamuzingira engule ey'amaggwa ne bagiteeka ku mutwe gwe akabonero nti amaggwa kitange ge yateeka mu ttale eyo gye mulafuubanira ng'agabataagula emitawaana ebizibu na biki nzize kati ng'etisse muteeke okukkiriza kwammwe muze nze kuba amazima n'obulamu kyavudda yatandika ng'agamba mwenenye mukole Adamu ky'ataakola. jjukira baalya ku muti ne baddukira mu miti ne beekweka mu miti ne bambala ku muti ne beesiga omuti ne bafuna independence. Lunaku lwe baafuna independence lwe lunaku lwe baatuyingiza mu busibe ne tuyingira ekkomera. Their independence was our captivity. Omuntu kyalowooza nti kwetwaze bwe bwali obunyage bw'omuntu kati mu bintu Katonda bye yali teyatonda nga byekyo teyakitonda bakiyita thorns and thistles, amaggwa n'amatovu ebyo bijja lwakikolimo. Agamba amaggwa n'amatovu ensi byegenda okubalira tebibaddeeko mu bitonde bye yali atonze amaggwa temwali. Naye okuva lwe yakyogera mu nsi y'omwoyo buli kasonda konna kayingiramu amaggwa. Buli nsonda ya bulamu erimu ebifumita. Abali mu Uganda balina amaggwa gaabwe, abali mu Buwarabu mulina amaggwa gammwe, abali mu Amerika. Era muso age Uganda bwe gatufumita nga tugendeko mu Amerika. Tugendeko mu Amerika. Kati buli kasonda ka bulamu kajjula amaggwa. Buli kasonda, every sector of life, buli kantu singo ayina amaggwa ge. Era basanga bakola ki? Era awulira ayagala gaddukamu agenda mu bufumbo Mukama n'amala nnyamba n'akinkolera n'enfuna omubeezi nja kuba mpumudde nja kuba mponye. Lwaki? Awulira amaggwa gamufumita alaba ng'eri etali gy'alaga. Kati ate osanga abafumbo bolowooza bali ku kiba bo babuuza kiwe kiti musumba tolinaayo lunyiriri lutugattulula kubanga enembwa simanyi nakumanya oba nali kuki natomera singa sigusajja guno. Musumba oyo omukazi gwolaba talina magezi. Nze singa ndi wala nnyo awulira maggwa gamutaagula. Abantu abato beegomba abakulu. Fedda baali baatugana okuyingira abagulawo Lokovio Theatre. Neŋŋenda nga neevuma obuto ng'ekintu kikutte ekintu kiggunda. Oluyimba mwayimba lweru munaffe lwe twayimbanga obuto mbwagala naye si bwagala nnyo ekirungi kyabwo kyekyobutaba nsolo naye obubi bwabwo bwebwa obutakutanva omukulu gwe bawe ennyingi omuto gwe bawe entono ddala omala wenva nti ozimazeewo mangu otya zonga lwakuvulungava tewafunye nnyingi. Singa omanyi nti watandika bandi singa tulina bafollowers bangi tebagala nki wuliriza omuto ago ge maggwa ge. Mutabani wange yasuula ekyebitaano kye n'amala wiikisi 2 ng'amaanyi gamuweddemu ng'amaanyi gamugwamu yasuula kyabitaano. Naye kati gaze neewuunya nemuwa akapapula ak'olukumi kati kiri kyali kipya ng'era awulira kyabadde kipya nnyo mpaka Mukama bwe yanyamba amusole nenfuna ekinusu ekipya essanyu ne likomawo. Amaggwa g'omuto gaba mato naye ge maggwa ge gamunoza. Omuto yeegomba omukulu lwanva nnyingi zoyi nyingi neegombanga ngamba omuntu kankule bannankule muntu aba mpakirira ennyama ku sowaani omugaati ngulye mulamba ndye mulamba ngabe nga nguggusa enkoko ne yeetooloola ewandegeya ngituuleko ndabe amagumba bwe gannabisiiga sosole munzekka byonna bye banseera buli kyetwegomba in other words. Omuto agamba obuto kibi
omukulu agamba okukula kwetta ow'omukyala agamba singa nali mu kibuga ng'okeera ku makya noonywa kakyaliko okuli omugaati ow'omu kibuga agamba singa ndi mu kyalo ng'ekikolo kyange ekya muwogo kiri awo n'ensima busimi buli omu alina amaggwa ge era buli omu gy'atali gy'alowooza nti we wali emirembe kumba akatyabaga kava wali pulezidenti alina ebimufumita era naye agamba singa uganda teyali mu bantu b'opposition singa tuli wala singa ekibuga kiri wala naye olw'ebirala ebyo buli omu alina ebifumita pressures bannabyabufuzi ze baliko bmp balina ebifumita aba yakamala okuwangula ng'asaasaanyiza obukadde nga 5 najja aba yakatandika ozikola buli afiirwa ku kyalo abikira mp ajaziike tetumwongera kati n'agenda bw'ogatta salale gy'afuna nga difference sente z'alina okulya zezino ezitonye ngeza covid katugeze ngeza bugeza nzanangwatira munaye bwerere ngeza bugeza naye zino ezitonye nga babateereddeyo twagala kuyisa ennyingo ya 12 katonda emu nyinga eyo gye twagala okuyisa ne babayisizaayo ssente ezo zokka ze bafisa nabo balina obulumi bwabwe ali ku puresha y'obutadda baminisita balina obulumi bwabwe lishafo zibanga lishafo yaleka emirimu gye alina okwanjula obugagga bwe bwonna buli sekiti ey'obulamu yayingirwamu amaggwa neweebuuza nti mp gwe twalonda bw'ova erugazi wabaawo gwokkirirawo ne tumulonda abeera atya mu amerika emyezi 8 taddanga abakiise bali kuki naye gaamufumita nga naye bwe yali akiyingiramu yali akyagala in other words genda mu baasha balina ebifumita abapasita waliwo ebifumita buli omu avuma ffe enjala gweruma essaawa eno wuuyo yalokoka bapasita baabwe bapasita mubba bubbi basajja batu abamu n'ekibbo tetutulingisagamu bwe kikulengera katonyemu naye buli kasita wetikatayita eyo nogandi pasita buli muntu yenna avuma gwe mu budde buno nga mulimu ne bapasita bannaffe tayito tetambuzika omusumba omulamba gundi omulamba kati mmwe muba bakitundu olwo tayito tetambuzika oli ye mulamba kabe balevulandi abo bemulaba aba Church of Uganda bamwambaza ekyambalo ne mukubira obugalo nolaba pulezidenti ng'awaddeyo emmotoka bagenda kutuuza bishopu naye bishopu yanyinyonyola obuzito ngamba bishopu wa Church of Uganda mukwano gwange owa Busoga owa gundi eyo dayosisi yonna naye yambuulira nasula ewuwe mukwano gwange nnyo kati nasula ewuwe batera okuntegekera conference wali ku Lutikko kakati akunnyonnyola eganduula teritambuzika lizitowa yaŋamwe bapasita kalekaleko gwa musulo nga gukulumye osobola okufukaawo ebbali kukuba ate nga talimba abasumba ogira bugiza nga bwanyumya mwemufeeyo bo bacapiri nagamba naye ffe eganduula eryo lyokka likuteekako obufuge bwotalabanga tambulira ku bunkenke tetusobola kufuka ku kkubo tosobola kubaako kyogaya nga otambula tosobola liriko amateeka gaalyo emmotoka nga ziweddeyo pasita yeeripaku emabega ne batamanya nti pasita akubye ejjiini n'engatto y'olusonso omumwakukozeemu gumutunuulidde eno tebamanya naye oli tasobola wakiri asula ku kkubo olw'egganduula amaggwa ne bwe butali badde kuba nti tayambadde ku ngulumpale naye nayo lennyini odifungula woli walikira waggulu sitayiro yaliyo so tubale tugezaako bagamba ki
nti amaggwa gayingira mu buli kasonda mu buli katundu k'obulamu mu buli levo mu baana aba primary balina agaabwe Mboko nga yavuze tevuga kwenkana ya secondary ate esiteera kyakikolera bonna obwana bamukoona bwe batakuba kibooko bakasuna ke batasuna everywhere kubanga kikwewuunyisa nosanga omuzadde oba omufumbo atannafuna mwana ng'awulira bw'afuna amala afuna omwana kiri muwummuza omutima gwe obulamu bwonna nosanga alina omwana ng'akyusizza takyamuyita mwana naye abiyita byana mmwe musambwa gwe yembw eno n'owulira n'ogamba bannaye kikyo atamulina amwagala amulina amuyita tagali kati kikikyo magwa buli kasonda ak'obulamu bwe kayingirwamu ebyo kyekiri kyoleese Adamu eyasooka obwengula yabuwanulamu ekyama ky'amaggwa the mystery of thorns ye Adamu eyasooka Kristo bamuyita Adamu owokubiri oba the last Adam second Adam last Adam owokubiri mu Bakolinso ekisooka 15 bamuyita Adamu owokubiri ye alifutinga amaggwa agazzaayo ayagala okugjawo amaggwa taking a possession ageetika yeetika ebifumita ku mutwe bamuzingira engule y'amaggwa ne bagiteeka ku mutwe gwe kurawuni ye ng'egenda kuva mu kubonaabona okungi his crown gye yayambala ago ge maggwa geyeetika nga mu Kristo okujjako ng'oli mu Kristo bw'oyingira mu yeetika amaggwa ogawona kyasooka okuyambako omugugu gwasooka okutikula gwe gw'amaggwa kyasooka okutikula agamaze okufumita n'agakujjako era kyagamba Pawulo ng'amugamba nti Pawulo ng'agamba naweebwa eriggwa omubaka wa sitaani mu mbiriizi zange okunkubanga mbuneegayirira Mukama waffe emirundi gyonna naŋŋamba ekisa kikumale ekisa kyani kya Mukama waffe Yesu Kristo nga gye tukoma okuyingira mu Kristo n'amaggwa obutagawulira gye tukoma okwekweka mu ye gasobola okubaawo naye nga togawulira kubanga waliwo omuntu eyajjako ewange ewaka bwana wange ne buvaayo bwajjanga kamukamu tusanze okulaba sebo era de sebo kabaka akamala kala kayigira sebo tusanze okulaba era de sebo nakalala ono nabuusa naga gwe wamaze gwe tonnamala tya oli abadde Victor ekukeeradde nakalala ne kajja ono agenda okulaba obudda papa buweddeyo naŋŋamba wange obeera butya bana bananze bakambuza bubuuza naye mpulira atabusi mujja mwenna lumu mujja mubuuze lumu ne bayiika kayate bajja olumu ne babaawo omulala waayanjula nno nga tebamubuuzizza I'm called Melody. This one is Victor. He's the oldest. He's our daddy. Teryamubuuzizza ali mu kwanjula naŋŋamba mukuye mpulira n'omutwe gunnumye kati abaana obakulu otya kati ffe twekweka ekyo Katonda alifutinga amaggwa era Yesu statement gyakola nti mwenenye abaabagamba mukyuse direction gye mubadde mutambulanga muli head zone n'amaggwa kati mukyuke mutunuulire nze gye mweyongera maggwa gagenda kubafumita lwaki taata agalekayo ekimulesaayo amaggwa buli omu ayagala akoowe statement eri mu Matayo 10:28 mujje gyendi esigale ng'eri valid abakooye era abazitoowereddwa otyo nange n'abawummuza mwetika ekikoligo kyange lwaki kubanga kyangu otyo ndi muteefu era omwetowaze yategeera atya nti bajja kukoowa yamanyi kitaawe kye yateekayo akimanyi ti Katonda yateeka ebikooya
mu bulamu. Olugendo waliwo lutuyinga obungi kyova olaba atuwa amagezi tiwe muba temwagala kukoowa mbirowoozo na kukaddiwa mbirowoozo. Mu Bebulaniya ndowooza 12 nti mumulowooze oyo eyagumiikiriza empaka embi muleme koowa muleme kukaddiwa muleme kukoowa munda mu birowoozo byammwe muleme kuddirira munda mu birowoozo byammwe. Fovola ye Pawulo agafe kyetuva tulema okuddirira yali tawammwe magezi newankubadde ng'ono ow'okungulu ye agwawo naye ali munda ow'omunda yadda bujja bulijjo. Era Pawulo n'ayongerako ng'agamba nti okubonaabona kwaffe okwakaakano okutazitowa kutukolera ekitiibwa ekizitowa era eky'emirembe n'emirembe. N'alyoka nnyonnyola amaliriza awunzika ng'agamba ffe nga tetutunuulira ebyo ebirabika wabula ebitalabika kubanga bino ebirabika byakaseera buseera naye ebitalabika bya mirembe na mirembe. Kaseera buseera just for a little time. Kaseera buseera yawo wali okutegeera okungi nobwotegeera kagambo ti kaseera buseera byonna buli kizibu kyoyitamu. I'm telling you it has very limited time. Kiba kya kaseera buseera. Buli tocha yonna gyoyitamu ya kaseera buseera. Abakubonyabonya bonna kababe bantu bannaffe abayinza okutulugunya bannaabwe si balubeerera. They are so temporary. Bali temporary bakaseera buseera. Eyo yeririfu y'omukkiriza. Buli ekirabika kyakaseera kyakaseera. Buli kyosobola okukwata nawe wennyini awuliriza oli wakaseera. Era tokkirizanga embeera ey'akaseera obuseera okusazisaawo okutekingisa decision eri permanent. Never allow any temporary situation to make you decide a permanent to make a permanent decision. Embeera ey'akaseera obuseera tekukozesanga kusalawo okw'olubeerera. Nyamba luzungu tosinziiranga mu luzungu nti temporary situations should never cause you to make permanent decisions. Very good. Tujja ne tuba mu mbeera nga eya COVID ogenda okufumbirwa essajja lyotayagala kubanga olabanga ensi eribeera mu lockdown emyaka gyonna nga tebyakaseera buseera. Eno lockdown ekoma ogambe kale singa teyali na lockdown. Gwe musumba okimanyi nti buli ekitandika kikoma. Olaba amataba ga Nuuwa ge gaakya. Era n'okwogera ne twogera bulungi ti musumba nina embeera gye mpitamu. Pastor, I'm going through. Never luzungu kyekali. Through. Kitegeeza your problem is horror. Erimu ekituli eringa kigoma. Go through. Jita mu kigoma kyo osomokera eri. Genda gweyongereyo weesonseka. Bw'oba tojjaawo kwesonseka mu mbeera yo tekusobola. Eyo ebawunsinga eddeyo. Bw'ebanga yakulanga ekigoma ng'oyitamu ntaasaba naye wano nkola kigoma ab'obubonero bajja kunkwata bagambe yakoze ng'engalo za aluminati nzijja yazise zino ezange zennyini z'olaba zoganza aluminati ne bwekola bwe kati tontiisa. Balina mulina obuntu bwe mwesiba sitaani atambula kyera atubonyaabonya mwesiba ku bugalo musimanyi bwe kati mwe buntu obwo bujja babonyaabonya nnyo. Kakati wuliriza ekizibu kyo kiba kyakikoma noga I'm going through kitegeeza tambula say along your problem kiyitemu akantu ako musumba bishop yapo olunyiriri olwo olunyiriri olwo gwe nasookerako n'okuwulira kalusoma Bakolinso oyo eyo nze nazituuma capitals of life ekyo Bakolinso kyakubiri 4:16 4:16 si embeera enkuba nefunamu olusokweralikirira okutono as a human being gwe seraliikiriramu komba sikyali muntu ekinfuula omuntu eyo special regard ey'okweraliikirira. Sometimes okweraliikirira is a special regard to the situation, not necessarily
nti I'm honoring the situation. toboiranga saamu embeera ekitiibwa naye oba otegedde butegezi nti waliwo embeera For recognition, because the first step to healing is to accept that you are sick. eddala erisooka ery'okuwona kwe kukkiriza nti oli mulwadde. So accepting that I'm sick bw'omala okukkiriza nti oli mulwadde does not mean that I have surrendered to sickness. tekitegeeza nti olomba neewaddeyo eri obulwadde. It simply means mu bwangu kiba I have kitegeeza recognized the battle. nti olutalo ndutegedde we luli. I have recognized what I'm going to hit. ekyo kyeŋŋenda okukuba ndabye emunyenye yaakyo weeri. Abanga alabye obugazi bw'omutwe gwa Goliath. Goliath bagiyita the bull's eye mu abazanya darts. Very good. Obunene bw'omutwe gwa Goliath nze nabagamba gwe mukisa gyendi. Ejjinja ne bwe ndikanyuga nga ntunudde eno nga Goliath alikasuka livasi ogutwe gwe gunyamba gye gukoma okuba ogunene gyokoma okufuna emikisa egikuteera gukuliyetinga wide surface area mbe nga sikuba miss. Tuzzeyo ku point. Lwaki Katonda bino byonna agambye ekibuga Kolazini teyeenenya, Besufaga teyeenenya, n'agamba ate bo yabawa omukisa ogwenenya, naye ne batayagala kwenenya. Ku makanisa alina gye yagamba nagiwa omukisa gali omusanvu nabawa omukisa ogwenenya ne batayagala kwenenya. In fact gonna yajjaga agamba repent. buli alina okutu awulira omwoyo kyagamba ekkanisa Yajjaga ga repent. Mwenenye Efeso yakigamba bw'otalyenenya. Befeso 2 kubikulirwa 2 ekkanisa ya Efeso eya Efeso kubikulirwa 2 olunyiriri lwa 5 agambye remember the height from which you have fallen. Repent and do the things you did at first. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from its place. The subject of repentance is still valid as salvation. Essomo ly'okwenenya likyali ly'amakulu mangi nnyo nga obulokozi bwe buli obw'amakulu. Essomo ly'okwenenya bwe liriggweramu amakulu, obulokozi buli batugwira makulu. Kituufu kubanga abagamba nti tetukyenenya abeera atya nga ebbaluwa bagiwandiikidde ekkanisa, bagiwandiikira bakulisitaayo, babagamba kwenenya. Abaalokoka edda kubanga baabano abagambye mukole ebikolwa eby'oluberiberi bwe muteenenya. Nasisinkana omusajja yali amanyi Bayibuli. Omusajja n'ansomesa n'agamba okwenenya kiva mu kigambo ne okwenenya, self condemnation. Okwenenya n'ogamba ne nga bono kati nyinza okugamba nkunenya Sakira ku nsonga eno nnenya Kato, kweri nnenya Byaka. Kati bw'okyusa abo bobadde onenya ebinenyo byonna bye bakola mbu n'obanga gwe weenenya gwe weesalira omusango weejajinga. Konze njagala nnyo okutegeera bw'olwejja n'ekintu eky'amagezi ennyo ne bwe kiba kifu oba oyagala okyetegereze oba mazeemu amaanyi, njagala nnyo amagezi. Ekintu ne bwe kiba kituufu nga kireese mu magezi kinnema. Bwe yannyonnyola n'ampeerako n'olunyiriri, mwatukuzibwa by faith, mwaweebwa lwa kukkiriza, mmwe olunaku lwe mwayatula bannange, ne mpulira nga bantutte, ne mpulira nga omutima gwe gutwaliddwa. Saagala akola lugezigezi agaye nti nakulaba tewandaba. Wuliriza ne sula nga mbirowooza naye nga munyina ku university gye tusomesa gye nsomesa the book of repentance, ekitabo ky'okwenenya, ng'ate subject eyo nagisoma ku Beverly Hills ku University ya Zion, ne nsoma subject as a subject of repentance, naye nesigala nga ntawanyiziddwa mu birowoozo. Mu kutawaana mu birowoozo nensaba
nenebaka nalinga nenenya nnyo nga buli wengenda okusaba nenenya ku luno nesenenya kati buli omu anyumirwa nnyo muga nti tebaliiko musango bali mu Kristo Yesu yalunsomera kyaggwa nange nengenda ntutte akabuto nanewaka and there is now no condemnation. Yasoka kunsomesa kigambo condemnation ne mbukuba kwe criticizinga ne bwesalira emize nange nengenda bwenti kino kye naloota amazima gennyini kwolwo naloota ekirooto mwababadde mu Bible colleges nze kibagamba nga nsomesa ku repentance sirisomesa nga sikyogedde ku repentance ndoota ekirooto nga bampadde okukuuma Katonda nga gwa bodyguard gwe malayika ow'ebiwawaatiro kyali kirooto olwo mmaze okufuna okuyigirizibwa okuze nampulira njaka mwoyo kakati Katonda ate yatuukanga ekiseera ate n'afuuka omuntu oba ali oloseka ekirooto kino kifuuka ate n'olabawo abadde omuntu n'afuuka Katonda ate abadde Katonda n'afuuka omuntu bwe yafuuka omuntu yafuuka President Museveni si bya bufuzi musoge mulekere kirooto nja kubajjukiza ojja bajjukiza kasita wooli President Museveni ngenda okulaba gwenkuuma naŋŋamba yasooka nanzija eri gye nali eri ku lutu nali nina abamagye bendimu ng'ate bonna babulizi banjiri be nalimu bonna era buli mubulizi wanjiri gw'omanyi mu Uganda ng'omumanyi namulaba ku babulizi b'enjiri abamanya evangelist gye yakima ne baŋŋamba President akuyita agambye baveemu jangu okuume wano ne banvaayo ne bankwasa emmundu naginkwasa sigimanyi nalinnya kubanga nga tubula kwenkana bw'ogiyimiriza seyali bomu AK-47 PRG era nawe zino z'abantu bawansi eri MG CMG simanyi nnyo bika bya mmundu manyi kimu kireka ali ekuba safuna mukisa gukikubisa bampe emmundu ennene bwe bagimpa naŋŋamba mukuume nenkuuma President kati amagye gayita bugenda mu mission nze sivaawo nenkuuma President naye mba nkuumye President munda yange ne mujjamu ekirowoozo nti naye kakati ono anneesize bw'ati gwe muwambira wano olowooza kirowooze nze nyina emmundu talina kati temuleeteranga obusenya ne muleetera biki President ku kitanda nno nga kwe mukuumiranga nze gwofuusa omusenero ku bed mukuumiraawo nenyimirira teri mulaba oyagala ki njagala kulaba ku President awomode nga nze nsalawo naye ekirowoozo ne kikula bwe muwambira wano nze nina emmundu ye talina mmundu enva ngenda ekizimbe kyali kya bbeeyi nga bwolabeera State House netambula mu lukuubo situkanku mu State House naye natambula mu nkuubo ezo netulaga amagye gonna tewali aliwo bagenze ku mission balinnye nga mbalaba neŋŋaa naye sobola muwa kyenva nzija nga kiraga nti sitaanya nyingidde nenzija neŋŋamba President you are under arrest Mr. President wanika emikono President teyeekanga teyanyega nga taliimu wadde akagamba nti oba mukuye oba oliko ki teyanyega wadde akatono naŋŋamba mpagwa akasenya kali yanguya nendeeta akasenya nenkamuwa newerabira ebyokuwamba ate antumye akasenya ate nga mbadde sirias wati olwokuba tantutte sirias nekinafuya konzi oba tekiriyo kyenkola konzi oba tebawambisa mundu nga kyenjokedde kyawukana nekyenkoze konzi Katonda wange kati nesooka muweereza akasenya
kakati kyava avaayo n'akola bw'ati emmundu n'agenda wali n'asenya nadda n'ayongera n'antuma genda wali ku hoteri y'egundi eno ayire katuka yangamba kuteekayo nenkatwalayo kakati mba akatwalayo nenga kakati kyenjogedde you are under arrest arrest kibuliddewa nembirowooza bannaye nembirowooleza mu lukubo wennali ngenda okuwulira omusango guzze ngenda okuwulira conviction bayibuli kyegamba nti alirumiriza ekibi n'obutuukirivu n'omusango bannange nawulira nga nswala okuddayo omusajja ye tanfuddeeko nempulira ensonyi nenesalira omusango nempulira obuzibu ku mutima nentandika okukaaba mu lukuubo nzeka kyenava ŋŋamba tibagambye teri kwenenya kati nzire ntya ewa pulezidenti nga tebaŋŋambye okwenenya tewali neŋŋamba oba ŋŋende mu maaso na mirimu naye munda yange ne mujjamu nti ate kitya nga wawambye watunuza mu pulezidenti emundu under arrest ekyo kyokka nembulwa enkomawo gyenkomawo okuddamu okutwala obuvunaanyizibwa obw'okukuuma pulezidenti bwe nabulwa bwenkomawo neŋŋamba mutima gwange repentance is the way siina kkubo ddala linzizayo eri musajja kanenenye nzireyo mukabirire naye mukwenenya nempulira nga bwe nagamba sore tekijja kukola nga bwe nagamba nsonyiwa n'abalala babyogera n'abakiina babyogera kyenakola neŋŋenda nemmenya omuggo gwali munene nenguleetera pulezidenti nga nzija nkaaba najjanjavulanga mugamba nzizizza omusango munene naye nkuba nzize kwenenya kyenkoze tekiriyo naye nenenya nkubisa guno nantunulira bwe yantunulira naseka nagambukwiye naye kale nga bwe wenenyeza nakitutte kirisimba naye nga bwe wenenyeza n'olabika ng'omenyekedde ddala n'otuuka n'okuleeta omuggo n'agaakale tikaki n'emmotoka zonna ez'abaku zikulire kubanga wenenyeza oba kirekanga bwe kiri wadde nakitutte kirisimba kiwabadde okoze kya bulabe naye kewenenyeza you are forgiven n'agamba amagye tegenenya gatera kukola lukaali naye gwe wenenyeza ne bwe nava mu kirooto saagala kusisinkana muntu yenna agamba nti okwenenya kwayitako saagala musanga wadde akaana ke saagala musanga wadde atunulanga ye ne sayizi ye katonda nyambe batufunire n'amakubo mumuyite nga walala saagala nakiwuliza omuntu agamba nti okwenenya kwayitako tufundikire bwe tuti tubadde ku repentance weewaawo kubanga yatutudde mu kibuga kyenene ebibuga musumba byaleese sumba sakira byonna bibaddeko tewenenya nakuwa ekiseera okwenenya twatandika adamu teyenenya kyebava bamukuba ebikolimu tewali lunyiri nga adamu yenenya teruliwo kayini teyenenya naye bayibuli egamba namuwa ekiseera bonna teri muntu gwe batawaako opportunity yenenya kabe muzadde omwana bwamwenenyeza akubuulira ne bwali bafunye lubuto agenda kukakkana ne bwaba mubbi ne bwaba ki yesu yazzaako buzza kutukwa malukasi n'anyeenya namwati naye malukasi yaddirira mu kukwata yesu ekyo kyokka kyekisobola okupreservinga repentance n'ogijja mu maka mwetta ne mugwawo homes are preserved by repentance era abakazi abatali mu maka abasinga ekyabakuba repentance abasajja bemulaba tebalina bakazi ŋŋamba nga baanoba siri ku gwe singo abo
Yadde manyo gambo no wama. Sigwende. Oyagala jiko kamera. Abo. Bale mwachigamba musoro. Ate soro si repentance. Ekanisa subject ezikubye. Ekanisa ekintu ekikibye ne kigisasebula. Nesigala mukasala kubo. Subject of repentance. Kwenenya. Kukubya amakanisa. Kukubya abakulembeze. Olugezigezi awulira bwe yenenya. Abaswadde. Abasomesa mu primary babagamba. Tokolanga ensobi n'ogikkiriza. Gamba omwana mbadde ngezesa bugezesa. Kulaba oba mugoberera. That is pride. Ago malala agawedde emirimu. Lumu nnyina gwe nakuba. Namusomesa. Nakola ennamba. Nezisaza. Neziramu ne musomesa. Nazikola. Nemugala tossaayo busa mwoyo. Naye koddamu ezigwa ngenda kukusabula. Kati teekayo omwoyo nga nkusomesa naddamu. Natunulako ansaze nesiziwa biseera nemukuba. Namukuba oluyi. Bwe mukuba n'agamba nko tubalemu mu nnamba zange. Nemugala tubale. Twagenda okubala nga ansa yetuufu. Abayizi mu kirasi balimu. Nengamba I'm extraordinarily sorry. I'm deeply sorry. Forgive me. Nemuwayo n'enkumi 3. Nga mwegayirira. Forgive me. We all sin. Naye ekituze engulu. Kwenenya. Ddagala liririmu. Repentance. Mwemu mujjawo. Kubanga ab'ekisa. Ababuli extreme grace. Bagamba teri kwenenya. Abamu. Kati ate mmwe abatabibuulira. Mmwe musingira ddala obutenenya. Okusinkana omusumba nga yenenya. N'avaayo n'accepting ati n'avaayo n'akkiriza. Ekyo yabadde ensobi. Ne yenenyeza church. Munsaasire. Nkisanze mu bantu batono. Mu basumba batono. In fact nze empekuka mu basumba. Ndabya amalala g'abasumba. N'okusinga amalala g'abasuubuzi. Ng'ag'abasumba agasinga ag'abasuubuzi. Nga mu kifo ky'okwenenya akimayo omulala ayogere. Anyweza nnyonnyole. Ajustify ng'obunafu bwe. Akakase. Katonda ekyo yakinkakasa juzi. Ngende ewa Kiso. Obudde bunkwata obwa service yonna. Naye bwe mba ngenda. Gye ngendako eri ni mission ne bagisazaamu. Omutima ne gungamba kyama awo. Koze mpulira omutima gwange okukyama ku church eyo for the first time. Nga sigirinyangako. Ne ntuuka mu church. Ngenda okutula mu church nga mulimu omwana gwe nasomesa Gomba. Ne ntula mu church ng'enjiri ebuulirwa. Nga tebamanyi. Nga balina gwe ba employees gwe baleese. Okuva mu church endala. Omusuubule omusumba wa church y'omu ku basumba babuulira mu luzungu oluwooma. Nga bamuleese. Ngenda okuwulira enjiri egamba bw'eti. Muntu yenna ne bw'aba ayonoonye. Omusumba amwe bw'ayonoonanga. Temuyina n'okusaba ddomuga nti ayonoonye. Mwagala kukwata mu mafuta. Kyekyandeese wano. Njogera y'Abaganda bw'omukulu tayonoona. Mukulu tayonoona. Kyekyandeese wano. Kuzzaawo omusajja wa Katonda. Sigaanyi yafunyisa abawala 2 embuto. Naye embuto z'abafunyisizza. Mumanyi ekyaba ku Musa. N'asomesa Musa. Natunuulira omusajja wa Katonda. Kati omusajja oyo mu kyaki yenna tugendayo ne tuweerezaayo. Gwe baaleeta enjiri yaffe agimanyi ku kyaki tetwekkiriranya. Nze Bishop yanjigiriza obutekkiriranya. Sekkiriranya. Niri fact ne bw'abanga ye kangeze ng'ayina kyekkiriranyiza. Nze sikyasobola bwatyo bwe yantraininga. Nze yakakanyaliza. Bye yansomesa nabirya oloseero. Natula mu church ne ntunuulira omusajja bulijjo gye tugendanga benjiri. N'agamba ono nze namusimba wano. Teri ateekwa musongako lukalo. Mujja kufa. Mujja kukwata mafuta mufe.
era buli eyagize ogenda kwenenya kati agenda okuzza amaaso nga ntudde kyaki erimu ebiwayiwayi abeeri bayinza okukutakula beeno kati aba atambulatambula nandaba musumba mukwesansa okulaba muyite abasajja nga bano bababuulire ebyama bababuulire kubanga ekanisa teyekkiriranya naye nga ne kamutanda nampitiraawo amuwala gwe bafunyisiza olubuto mu kwaya mwali ayimba n'akabuto konna akabuto konna kalinga eŋŋuumi ali mu kwaya abantu ne batandika okukaaba abalala nga bagamba eme kati bano bafunyisiza embuto ne bulelativusi bwabwe bwe bukuba eme bano batunula butunuzi bwe bati bwe twamaliriza omusajja wa Katonda gye yaddukira saamulaba tusaafuna mukisa mubuuza ono ne pasita ennyini teyanyega assistant we naŋŋamba ebintu bino biraba otya ne mugamba mudduke geyeena muli balalu awo nawona si makanisa erisi kanisa ono agende nga afunyisa ati embuto mmanyi mukama ŋŋamba kubeera wano don't be waliwo akagamba akabuulirira naye abantu buli wekoogera baŋŋamba nvumye don't be silly ng'ate nkugambye donti ate noga nti nvumye olwo singa kugambye bisire oba yiwasire nkugambye don't bisire nkutaddeko bracket c nagamba omusajja don't bisire mutambule mugende ewalala buno obulamu buli irreversible musumba buno obulamu bwe tutambuza teriyo round about nti tugenda kuweta tudde it is death life and death tokwata bulamu bwo bukwasa muntu wafujjo module eyo tambula beera ng'embuzi ennume bayibuli ezoogerako nti mubeere nga higot mu Yeremiya higot bwebanga yalyanga emmere ku ssaawa 4 ku ssaawa 6 lwe batwalanga embuzi ennume ne bagitwala okulya omuddo bwe twagayaalanga nga tutuddaawo twegayaazagayaza tuvudde mu nnimiro buli omwaka oye yo nga tesiriwalira wamu n'embuzi zinnaazo ng'eyimusa amagulu bweti n'ekuulayo enkondo bwe yakuulangayo enkondo ne tuyitako muba mutudde eyitawo n'enkondo ng'esitutte ne siisi egenze kulya ng'egamba nkole kyemunkola temujja tubonyabo embuzi n'egenda kati bayibuli erina wetugambira beeranga embuzi ennume this is your life toddira mayindi ye ey'ebbeeyi okugiteekayo mayindi tebazisiimuula a mind cannot be erased teringa ki kando kantu kesimu ketekako memory card osobola ogyerasinga no formattinga naye mind tebagisiimuula ebiyimba byonna bye twayimbanga ne bye twayimbanga mu ssapo byonna nkyabimanyi ebbanga lyemmaze nga ndi mulokole nkyabimanyi era ne taata bwe yabireetanga ndi mbuzi nnume fuutaanya weesule fuutaanya ebyo byonna nkyabijjukiraga siya yenna ali mu mayini naye mukuye nga nokuse nga mbuulidde enjiri nga nsomye bayibuli nga nsoma bitabo naye nakyo gyekiri fayiro eyo n'obula nogaba bankubewa bypass nsaleko music oyo yennaku ali awo n'amala anyeenya ng'olulagala ng'anyeenya lubale yanyeenya ng'anyeenya awo n'amala anyeenya kati nze nabanga mubyuma nno emputu n'etandika nga nkuba akagoma n'enkabuunyisa ettu kaakati ekyo mikwano kyetuyita okwenenya nti okwenenya va mu bantu bonna nga tebalina kwenenya vaawo waakiri sigala eka nze nkubuulira bino ebintu webiggwera waliwo ekkanisa ezitagenda kuddamu muntu n'ogu abantu balabuse tewali muntu n'omu gwojja kuddamu kuzannyira ku bwongo mmwe bakristaayo mmwe buli analaba vidiyo eno mudduke waakiri osabire waka mudduke mu bintu bwe bityo zisigale nga njereere ekkanisa ezibadde approved zeziba ziddamu ne gavumenti ekwesa omukisa guno okuddamu okusengejja churches
eyo request bazisengeje obumu baleme bukkiriza na kugulawo bantu bozanyira ku bwongo obudde bubagendako abamu bayisa ddala emyaka mwe bagenda okufiira musumba basabire nyinza okuyitawo ennyo kambasabye mukama yeebazibwe. So kabawe ekyawandiikibwa kino katuwunzi Yeremiya 15:19. Yeremiya 15:19 agamba, therefore this is what the Lord says. Olw'ensonga eyo bw'atyo bw'ayogera Mukama, if you repent I will restore you, tibonene njakuza, that you may serve me, osobola okumpeereza. If you utter worthy and not worthless words, bw'onooyawulanga eby'omuwendo omungi okubijjanga mu bitagasa, you will be my spokesman. Ojja kubeera kamwa kange kasita onooyiga okwawula eby'omuwendo omungi ebitagasa okubijja mu bikasa oba ebikasa okubijja mu bitagasa ng'omaze kwawula. Yes, let these people turn to you, but you must not turn to them. Tokyukanga kudda gye bali, be balikyuka okudda gy'oli. Mukama tukwebaza olw'ekigambo kyo kye tugabanye mu ddakiika zino, okitukuze okiwa omukisa, otuwa omukisa ife abakiwulidde, otuwa amaanyi agakiteeka mu nkola, kubanga tuli bantu abambadde omubiri. Buli yenna akyayambadde omubiri aba akyali kandidenti wa kukola nsobi. Kyetuvudde tusaba Mukama tusobozese tukwegayirira, otuwe emitima egyo egyenenya, otuwe emitima egyo egigamba nti Mukama sonyiwa, emitima egigamba nti Mukama saasira, tuzze bujja, tunaaze, tulongoose, era otuwa amaanyi okuddayo okutereeza byonna ebyetaaga okutereeza. Tukwebaziza mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amen. Amen. God bless you. Thank you very much. Kibuuzo kyonna tukikiririzaamu. Yes. Kama bwenyo omukisa. Amen.